erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Mwasuze mutya? Neebaza Katonda ku lw'amakya amalungi, neebaza Katonda olw'ekisa ekingi, neebaza Katonda olw'okwagala kwe okungi, neebaza Katonda ku lw'ekisa ekingi kyampadde olw'okwagala kwe, kubanga nange susuula gwe naggamba nti sirina mwana, sirina waluganda, nteganiraani kubanga nze mwennyini neetaaga. Amiina. Nze mwennyini neetaaga era neetaaga okuyambibwa. Amiina. Neetaaga okuyambibwa ate njagala kgenda mu ggulu. So n'olwekyo ensonga lwaki olina osituka n'otegana n'otawaana ne weewaayo olw'ekisa, ne weewaayo osaba obulamu, ne weewaayo mu maaso ga Mukama Katonda, ne weewaayo olw'okwagala kwe, osaanidde Katonda omulungi. Neebaza Katonda ku lwamwe mwe ne munnaabeewaayo, neebaza Katonda olw'ekisa ekingi, neebaza Katonda olw'okwagala kwe, neebaza Katonda kubanga ekisa kye kiri wamu naffe. Neebaza Katonda ku lw'obulamu obulungi bw'atuwadde. Neebaza Katonda ku lw'obukuumi bw'atuwadde. Haleluya. Akuumye abasula mu mayumba n'abasula ebweru, akuumye abalalu n'abalamu, akuumye abalema n'abalamu, akuumye abakadde n'abavubuka, akuumye abato n'abakulu. Amiina. Ayagala abagumba n'abazaala, ayagala abaami n'abakyala. Haleluya. Katonda omulungi omwesigwa agulumizibwe. Teryakwenkana, teryakufaanana. Mukama osaanidde oweebwa ekitiibwa n'amatendo. Oli mukulu empologoma Yuda, tewali akwenkana, teryakufaanana. Oli mulungi, kabaka w'abakabaka. Osaanidde omwana gw'endiga, osaanidde ekitango kisa ekingi, osaanidde Morning Hope evudde mu buwuliza essuula 4 olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda. Weewaawo alyowo nga talina wakubiri, weewaawo talina mwana newankubadde ow'oluganda, naye okutegana kwe kwonna tekuliiko we kukoma. Amiina. Talina mwana, talina waluganda, naye okutegana kwe tekuliiko we kukoma. Tulowooza ebirowoozo bingi nnyo, notawaana nnyo netukola batya, twerabira n'okusaba, netukoowa nnyo. So n'amaaso ge tegakutte bugagga. Kale nteganiraani bw'ayogera n'ennyima emmeeme yange ebirungi. Amiina. Era n'ekyo taliimu weewaawo kweraliikirira kungi. Amiina. Ogenda n'otegana ennyo, n'okola nnyo, n'omala obudde, n'okusaba n'otasaba. Amiina. N'oteewaayo mu maaso ga Mukama Katonda yadde n'akatakiika, n'omaliriza nga weerumiza wekka. Amiina. Nga weerumiza wekka. Byonna bikola ki? Butaliimu. Kyetwotegeera nkitegedde. Byonna butaliimu. Kweraliikirira kungi. Amiina. Babiri basinga omu kubanga baba n'empeera ennungi olw'okutegana kwabwe. Haleluya. Kyenva neebaza Katonda. Anteeka wano neneegatta n'embeera wakubiri. Kananandi neegatta ku nze n'ebeera yakubiri ku nze. Netusingira ddala omu olw'ekisa kye ekingi n'okwagala kwe okungi. Gulumiza erinnya lye. Tenderezebwe Mukama. Gulumizibwe kabaka w'abakabaka. Teryakwenkana, teryakufaanana. Weebwa ekitiibwa n'amatendo. Mukama abanjagalire
toteganiranga bwereere, tomenyekanga nje, teweerumyanga na mirimu. Kolako katono olowooza ku Mukama Katonda. Babiri basinga omu, ababeera omukisa Mukama.